I'm very, very glad to be back. I'll talk to you tomorrow. We shall organize and we'll talk to you tomorrow. Watch your message, bwavuganya essanyu oluvannyuma lw'okukkirizibwa okweyimirirwa kakalu ka kkooti. Enkya ya leero omulamuzi wa kkooti enkulu Wilson Masalu Musene wakati mu kkooti ekubyeko obugule akkiriziganyiza ne bannamateeka ba Besigye abakulembeddwamu Ernest Kalibala abaamusaba omuntu waabwe okweyimirirwa. Having judiciously and meticulously weighed one factor against the other, I'm inclined to grant bail to the applicant. Omulamuzi akkiriza n'okusaba n'ensonga ezaaleeteddwa bannamateeka ba Besigye ng'omuntu waabwe bawezezza emyaka 6 egy'obukulu omuwabi wa gavumenti kyatawakanyizza. Oludda oluwabi nga lukulembeddwa mu Florence Akero olunaku olw'eggulo lwasabye kkooti obutayimbula Besigye kubanga ayinza okudda mu byayisa ebikolwa bye eby'obujeemu. Kyokka omulamuzi olwaliro aganye okwesigama kusaba kuno bw'ategeeza nti ensonga z'okujeema ziri mu kkooti ya ssemateeka kale nga tasobola kuzoogerako. That although the applicant is said to be an influential person with a large political following, that should not deny him liberty, especially on allegations which have not been proved by affidavit or otherwise. Omulamuzi era akkiriza abantu abana abaleeteddwa okweyimirira Besigye. Bano kuliko pulezidenti wa FDC Meja Jeno Mugisha Muntu, ssaabawandiisi wa FDC Nathan Nandala Mafabi, omubaka wa Rukungiri Munisipaali Roland Kajinda Mugume ne mmeeya wa Lubaga Joyce Nabosa Ssebuggwawo. In the event of an accused person absconding, the sureties must explain to court why they accused failed to attend court. Wabula omulamuzi alabudde Besigye okuwala okwenyigira mu bwegugungo obugenderera okuttattana emirembe. The message to all concerned from this court, including the applicant now, is a message of tolerance and forgiveness. Ensala y'omulamuzi ekyamudde abaagizi ba FDC ne bayimba oluyimba lw'eggwanga wakati mu kkooti. Besigye oluvannyuma atwaliddwa mu ofiisi y'omuwandiisi wa kkooti okussa omukono ku mpapula ezimukkiriza okweyimirirwa. Oluvannyuma yolekedde eri abawagizi be ababadde ku kkooti. Besigye talina musango era kye tugamba Pulezidenti Museveni bulijjo, ebintu by'okunyigiriza nyigirizanga abantu naddala obovuganya nabo si birungi. Client waffe Dr. Kizza Besigye asobodde okuwebwa bail wano mu High Court ya milioni 10 ez'obutaliwo, n'abo abamuyimiridde milioni 10 ez'obutaliwo, era tulina essuubi nti amazima n'obwenkanya tujja bufuna musango guno. Tulina essanyu ngaffe bannayuganda nti kkooti esaza amazima, era ndowooza omuntu asobola okunywa ku minwa tasobola n'omunywamu omunene, kubanga kino kyanjawulo nnyo mu byafaayo bya Uganda. Habari Ziwa, NTV Akaungezi.